Mariko esula munana. Awo munaku ezo, abantu ne bakungana bangi nate. Bwe balinga tebakyalina mmere, Yesu n'ayita abayigirizwa be, ne bajja waali n'abagamba nti, abantu wano mbakwatirwa ekisa, kubanga babadde nange ennaku ssatu nnamba, ate tebakyalina kye balya. Bwe mbasiibula okuddayo ewaabwe ng'enjala ebaluma, bajja kuzirikira mu kkubo, kubanga abamu baava wala. Abayigirizwa be ne baddamu nti, muddungo omuntu ajjawo emigaati egiyinza okukusa abantu bano. Ye n'ababuuza nti, mulinawo emigaati emeka? Ne baddamu nti, 7. Awo n'alagira abantu batuule wansi, n'atoola emigaati 7 ne yeebaza Katonda, n'agimenyaamenyamu n'agikwasa abayigirizwa be bagigabira abantu. Ne bagibagabira. Baalinawo n'obwennyanja mpawe buzira. Bwe yamala okwebaza Katonda, nabo n'alagira babo bagabire. Abantu ne balya ne bakkuta. Abayigirizwa be ne bakuŋŋaanya ebitundutundu ebyalemerawo ne bijjuza ebibbo 7. Abantu baali bawera ng'4,000. Awo Yesu n'abasiibula. Amangu ago n'asabala mu lyato wamu n'abayigirizwa be, n'alaga mu kitundu eky'eddalumanuta. Abafalisaayo ne bagenda eri Yesu ne batandika okuwakana naye, ne bamusaba nga bamukema abawa akabonero akalaga nti obuyinza bwe bwava wa Katonda. Awo n'assa ekikowe olw'okulumwa mu mwoyo gwe n'agamba nti, abantu b'omulembe guno lwaki basaba akabonero? Mazima mbagamba nti ab'omulembe guno tewali kabonero kanaabaweebwa. N'abavaako n'asabala mu lyato nate n'alaga ku ludda olulala olw'ennyanja. Awo abayigirizwa be ne beerabira okutwala emigaati, wabula mu lyato baalinamu omugaati gumu. Yesu n'abagamba nti, mulabuke mwekuume ekizimbulukusa eky'Abafalisaayo n'ekizimbulukusa ekya Herode. Bo ne bagambagana nti, tetulina migaati. Yesu bwe yamanya kye bagamba n'ababuuza nti, lwaki mugambagana nti temulina migaati n'okutuusa kati temunaba kwetegereza na kutegeera? Emitima gyammwe gikyali mikakanyavu? Mulina amaaso naye temulaba, n'amatu ge mulina tegawulira era temujjukira? Bwe nagabira abantu 15,000 emigaati 5, mwakuŋŋaanya ebibbo bimeka ebijjudde ebitundutundu ebyalemerawo? Ne baddamu nti, 12. Ate bwe nagabira abantu 4,000 emigaati 7, mwakuŋŋaanya ebibbo bimeka ebijjudde ebitundutundu ebyalemerawo? Ne baddamu nti, ebibbo 7. Awo n'ababuuza nti, n'okutuusa kati temunnaba kutegeera? Awo Yesu n'abayigirizwa be ne batuuka e Betusayida. Abantu abamu ne baleeta muzibe awali Yesu ne bamwegayirira amukwateko. Yesu n'akwata muzibe ku mukono n'amuggya mu kabuga ako. Bwe yamala okufujja amalusu ku maaso ga muzibe n'okugakwatako n'amubuuza nti, oliko ky'olaba? Muzibe n'alabamu katono n'agamba nti, ndaba abantu abatambula wabula bandabikira ng'emiti. Yesu n'ayongera okumukwata ku maaso ne gazibukira ddala n'alaba bulungi buli kintu. Yesu n'agamba eyali muzibe nti, genda ewammwe n'eri mu kabuga toddayo. Awo Yesu n'agenda n'abayigirizwa be mu bubuga obw'omu kitundu ekiyitibwa Kayisaliya ekya Filipo. Bwe baali nga batambula n'abuuza abayigirizwa be nti, abantu bwe baba banjogerako bampitaani? Ne bamutegeeza nti, abamu bakuyita Yohane Omubatiza, abalala bagamba nti gwe Eliya, ate abalala nti oli omu ku balanzi. Awo n'ababuuza nti, naye mmwe mumpitaani? Petero n'amuddamu nti, gwe Kristo. Yesu n'abakuutira kino baleme kukibuulirako muntu mulala. Awo Yesu n'atandika okubayigiriza nti, omwana w'omuntu ateekwa okubonaabona ennyo n'okwegaanibwa abantu abakulu mu ggwanga ne bakabona abakulu n'abannyonnyozi b'amateeka, era alittibwa naye nga wayiseewo ennaku 3 alizuukira. Bino yabyogera mu lwatu. Awo Petero n'azza Yesu ku bbali n'amunenya, kyokka Yesu bwe yakyuka n'atunula emabega n'alaba abayigirizwa abo abalala n'akangukira Petero nti, nva mu maaso, oli sitaani,
ebyakatonda si byofaako, wabula ofa ku by'abantu. Awo Yesu n'ayita ekibiina ky'abantu n'abayigirizwa be ne bajja waali n'abagamba nti, buli muntu ayagala okuba omugoberezi wange ateekwa okwefeebya, neyeetikka omusaalaba gwe n'angoberera. Buli eyeemalira ku bulamu bwe alibufiirwa, naye buli afiirwa obulamu bwe ku lwange n'olw'amawulire amalungi alibulokola. Kale omuntu kimugasa ki okufuna obugagga bwonna obw'oku nsi ate n'afiirwa obulamu bwe? Tewali kintu na kimu muntu ky'ayinza kuwaayo okuzzaawo obulamu bwe. Buli akwatirwa nze n'ebigambo byange ensonyi mu bantu b'omulembe guno abava ku Katonda era ababi, n'omwana w'omuntu alimukwatirwa ensonyi lw'alijjira mu kitiibwa kya Kitaawe ng'ali ne bamalayika abatuukirivu.